Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukwaniriza kuboke DTV. Sanyu senange kubera namwe wa lero. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Tendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Atuwaddo mukisa na tera ugusinkana. Uprogramu eno enungi. Jitukakasa obulungi nti abagoberezi baffe oba abagoberera programu eno bwe banaabeera nti batereezezza amaka nga bw'ogambye, insha Allah ejja kubeera entandikwa ey'okubeera nti nno tutereeza obulamu bwaffe eyo ku mirimu gye tuwangaalira n'eggwanga lyaffe lyonna okutwaliza awamu biidhinillahi taala. Nziramu okubeebaza abaabukedde TV ne prestige olw'omulimu guno ogw'okukwasaganya programs bweziti eziyamba bannayuganda okwongera okubajjukiza obuvunaanyizibwa bwabwe n'okubeera nti nno bamanya biki bye basobola okukola basobola okubeera nti nno batereeza amaka gaabwe. Mpozzi waliwo essimu gye nafunye gye nafuna luli nga tuvudde ku musomo naye ng'eva kugimu ku mikwano gyaffe ate nga banzikiriza ndala. Kale njagala okwebaza mikwano gyaffe baganda baffe bonna abagoberera programs zino mu nzikiriza zaabwe ez'enjawulo. Era ntumidde mukwano gwange ennyo former Right Honorable Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda yansurprising olunaku lumu ne ngamba ndugu nawe program zizino nga kwali yajira omusoma yagula nga he kakale nkutumidde ndugu Right Honorable n'emikwano gyaffe bonna mu nzikiriza ez'enjawulo kubanga akabonero ako kaba kalungi kituufu ekisooka kongero kakasa ndi programs zino zetukola za bannayuganda bonna. Ekyokubiri tezibaamu kuvvoola nzikiriza ya muntu yenna wabula twagala kutereeza maka ga bannayuganda mu ggwanga lyaffe nga tugoberera enjigiriza ez'eddiini tukakasa bulungi nti buli muntu yenna ekyo kyeyeetaaga okubeera nti nno abeera n'amaka amalungi agatebenkedde ag'essanyu tuzimbe Uganda yaffe ey'emirembe n'essanyu n'enkulaakulana oluberera biidhinillahi taala. Mpozzi musomo gwaffe ogwasembayo twayogera ku mpangaala y'omwami n'omukyala ey'abafumbo awaka. Olwaleero nga tujuliriza omusomo guli ogwasembayo wiiki ewedde ku lunaku olwokusatu tugenda kwogera ku mpisa z'abafumbo gye baali eyisizzaamu buli omu ng'atunuulira munne. Bwe tunaaba tumaliriza ekyo insha Allah tubeere nga enkya tufundikira n'ebizibu ebisinga ebiri komoni ebibeera mu maka birabikira mu maka biva ku ki era ngeri ki gye tusobola okubeera nti nno tubigonjoolamu okusobola okubeera n'amaka ag'emirembe n'essanyu. Naye waliwo omukyala eyankedde n'ankubira essimu n'angamba seeka nina ekibuuzo ne mugamba nti ekibuuzo ekyo kimbuuze naye ojja kunzikiriza nkyanukule ku mpewo kubanga wayinza okubaawo n'abalala abali mu mbeera ng'eyo bwe mufaanaganya tusobole okubeera nti nno ekizibu tukigonjoolera wamu. Omukyala aŋŋambye nti omwami wange musajja w'amaanyi musuubuzi mukulu nnyo mu kibuga Kampala mututumufu era buli amulaba amwegomba. Naŋŋamba nti nali mukubuulidde naye omumanyi bulungi ne mugaa kireke tetwagala kwatuukiriza mannya g'abantu okugyawo nga kyoŋŋamba ogenda mwogerako birungi byereere n'ekibeera nga waliwo ensonga saagala mumanya naye kammanyi ekizibu bwe tuba tugonjodde ekizibu n'abalala oyinza okulowooza nga yekka yakirina nga naye n'abalala bangi abakirina.
Nangamba nti omwami wange muntu mulungi nnyo era gendi ne famire naye aina ekizibu kimu bukyampasa tumaze kati tuwangadde ebbanga ddene era tuyina abaana basatu naye atya nnyo mukyala we omukulu era mukutya mukyala we omukulu yangamba nkwegayiridde mu public tosemberanga wendi era tulaganga nti omanyi tewejjaayo naye njagala kukweka we nkukwese mbunamuwa n'omuwa naye oluvannyuma lwamagali asuli oba kubagali byawe namugamba nkuwoye n'ebyakyama yakimugamba bifo nga tannamuwowa namugamba saagala ovengayo mukyala wange kulaba kuntabulira maka kakati omukyala agamba nti tuwangadde ebbanga nina abaana basatu naye famire ye tewali amanyi baana bange omukyala tabamanyi ne baganda bali bangi tebabamanyi wadde ne waabwe gyazaalibwa atya okuntwalayo nti omukyala ayinayo influence ajja kumanya ebintu bimutabukeko agamba naye omwami waafiira awo tugenda kubeera tutyanze n'abaana bange era ngabana ku bintu bye nze n'abaana bange kibuzo kibaddemu oba waliwo mukwano gw'enfanfe nga nze bwendi ne dokita ndi nsobola okubbira ku kyama ine kesi nze bwenfa ojja kuvaayo ogambe nti omwami oyo yangamba ABCD era buno bwe bujulizi obulala abiteeke mu kiraamo kaakati mwannyinaffe gy'oli eyo n'abayina ekizibu ekifaanana ekikyo ekisooka njagala omwami munenye nti ebbanga ly'omala nga kyokola tekimenya mateeka tekiri haramu tokoze kintu kinyiza Allah subhanahu wataala bwe kyandibadde nga kinyiza Allah subhanahu wataala ekyo togezaako kisemberera ne bwe kibeera nga kisiimye Allah subhanahu wataala tekinyiza Allah ate okubeera ng'ogondera ekitonde mbeera eyinza okunyiza Allah subhanahu wataala ekyo tekikkirizibwa mukama waffe nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti la taata limakhluqi fi masiyati lkhaliq tekikkirizibwa kugondera kitonde mu mbeera erimu okujeemera Allah subhanahu wataala kubanga obufumbo buno naye olutamujeemedde atidde mukyala woono omukulu kubanga ebintu bigenda kusabuka bigenda kwonooneka anti mukutya omukyala omukulu n'alyaza amaanyi ono mukyala omuto nga ate yamuwasa kuba omukyala gayampoowa naye haki yagimuwa era agendayo anti alina hukuku z'atasobola muwa kubanga omanyi nti wadde omukyala musanyufu nti bazadde abaana basatu naye omwami omukyala w'omukulu tamanyangako nti omwami yali asuzeeko ebweru okujjako ng'afulumye mu ggwanga n'agamba nti omusajja yagenze yagenze mulumbe oba yagenzeeko Dubai oba ewaabwe kyokka ewaabwe ebyo tasobola mukkiriza wabula yafulumye mu ggwanga wokka waafuna omukisa ogubeera n'ono naye kisigadde abeera naye misana adduka ku mulimu n'agenda n'abeerayo n'abaana tebalabangako taata waabwe abaana abasatu nti taata asuzeeko awaka okujjako mu mbeera yakupakuka kale embeera eyo erimu okulyaza amaanya nsaba omuganda wange wadde nasabye obutamutegeera n'abamufaanana nti aweeta embeera yeetaagamu obuvumu kubanga kyokola tekirimu kumenya mateeka omukyala mukwasaganye omunnyonnyole nti kyokola Allah subhanahu wataala yakikkiriza kubanga ate ekisinga okuba ekibi wadde omukyala ate bambi alowoolezza wala ye talowooza omanyi abakyala basesa yeboogera ku nsonga z'okufa ebifaananyi olubeerera abikubira ku mwana kale bwofa tasobola kugamba nti ye bwafa ki ekiddako naye kale tumutwalire awo tugambe nti nno singa ddala mwami ofudde kaakati ddala wandyagadde oziikibwe abafamire yeetandikira awo okukaayana oli ajje kati nga bw'ogambye nti haji mpaji nti anze dokita mukwano gwange era alina ekyama kye yaŋŋamba okigyeyo kulumbe okigyeyo mu kuziika famire etandikira awo okukaayana bakaayanira ebintu nti mukiraamu anti mwebali olwabataddemu era bagenda gabana ebintu kubanga baana be n'omukyala mukyala we mu mateeka
kale bannange twewale embeera eyo kubanga nsuubira nti omuntu yenna obuvunaanyizibwa ye muntu ayagala okuleka omukululo omulungi ofudde famire yo wandyagadde esigale ng'eri bumu abaana ababa maama ab'enjawulo baba bakyala ab'enjawulo nga basobola okukwatagana wagali taata waffe tumujjukire oba tumukolerayo kaswadaka tujyali yafuna empeera tumusabiddeko ku dduwa nga basobola okubeera obumu n'abakyala ne basigala nga bakwatagana gwe wadde ofudde niyo omukululo gwo ne gusigalawo nga famire yo eri mu famiriz ezikubirwako ebifaananyi eby'abantu abalungi kale ngamba ekyo tukikomyawo naye tuwa amagezi abasajja abali mu mbeera efaananako bw'etyo beveemu oli bw'oba otya yita mukwano gwakwogerera ensonga nti hajji mpaji nze omukyala yannemu okugamba naye kaakati ggwe mukwano gwo ayinza okuwuliriza muŋŋambire naye embeera y'okukukuta eyo bannange mujejeemu mutereeza amaka awo kiba kitegeeza sye nti bakyaliku oli Allah gwe yagamba nti gwanaatya omutiitizi asigale kuombuleka ti alina asuka kuomu kali olina asuka kuomu naye ate oli okyali mutiitizi embeera eraga alina omu kale nsabe amiina tukitereeza ekyo ate nga kisoboka tugambye gwatyo omukyala tosobola mwegambira tutume tujja mukugambira ate mu mbeera ennungi etajja kusasamaza naye amakaago gabeere nga gateredde biidhinillahi taala kakati omusomo gwaffe ewaka awaka empisa z'abafumbo beeyisa batya tulina kweyisa tutya katuzifunze mu nnyingo munaana ennyingo esooka ebintu bino bye tutunuulira bye bintu ebyetaagisa abafumbo buli omu nga muli awaka okubeera nti nno akolera munne musobole okubeera nti nno mufuna omukwano ogw'olubeerera so omu kwetunulako kwetunulira yekka kubanga osanga abamu bw'aba mukyala ng'alina by'ayagala eri omwami naye ng'ate ye rayitisize by'alina okukolera omwami tebimukwatako n'omwami bw'atyo ayinza okuba nga ye afa ku bimukyala by'alina mumukolera naye nga ye bw'omutunulira ku sayidi eyiye by'alina okukolera mukyala we naye nga tebimukwatako era tabikola kale ŋŋamba buli omu tumanye nti eno partnership ya bulamu teri partnership yali esinze eyo ya bufumbo emikwano emirala business emirimu leero osobola okukola ne gundi gwe muli ku mulimu enkya n'okyusa ye n'omuleka wali w'obadde n'abalala mirimu egyansi bwe gityo naye eno partnership si kya buvunaanyizibwa ng'okuwasa omukyala ng'owasizzako ekiseera oba omukyala okufumbirwa omwami ng'afumufumbiddwa kiseera wabula kasita osalawo ono ye mwami wange ono ye mukyala wange olina kubeera nga kati otunuulira biki ebibakuumira awamu kakati mu mpisa ezo esookera ddala yeeyo tugambye nti buli muntu yenna ku bana ababiri alina okutunuulira ebiki byateekeddwa okukolera munne rayitisi ze ku munne ne rayitisi za munne zaamulinako n'abeera nga abikwasaganya omwami biki ebikusuubirwamu eri omukyala okuwaayo ssebo omukyala ne waaba akola okuwaayo kukwo gw'olina okulabirira amaka ekyomukyala okubeera nti ateeka mu maka sente ze kya mu buntu era tumugamba munnange toba na mutima mubi bawo bw'aba talina muyambe naye nga tekimukakatako ne waba nga akusinga obugagga okulabirira amaka okugateeka mu ssente okwambaza omukyala ne waba nga ayina akake okumusuza obo bonna buvunaanyizibwa bwo gwe omwami beera wa mutima mulungi beera omuntu awangaalika naye beera mukakkamu beera mukwata mpola kasimayira ak'olubeerera laga obuntu bulamu famire yo ebeere nga yeegomba okubeera naawe kakati ategwa omukyala mu bufunze ekyo ekikusuubirwamu omukyala nga bw'oyagala omwami atuukirize naawe tuukiriza obuvunaanyizibwa bw'okulabirira awaka bubwo era omusajja bw'abanga waakubaako kyakola awaka era naye tugamba aba ayambye buyambi ne wabanga amaanyi agalina naye byate ebyawaka nga ye bwetugambye okulabirira okuwaayo kwa mwami omukyala ne oba olina ssente kati amaka gago maama gago mwannyinaze okulabirira omwami aba akuyambako buyambi twala obuvunaanyizibwa obuteekateeka amakaago
gabere mu mbeera eyegombesa. Laba nti gali organized bulungi. Byonna bya mukyala. Okulabirira abaana ewakaawo ne basanga ng'abaana balayika bulungi, banaabye, tebalina ngoye zirimu za bituli, ebyonna bya mukyala. Byonna bya mukyala. Ejo gamba nti omwana nono yeetaagayo olugoye. Era kubeza ebituli eyinza okwaga omwami gatoteekayo ssente weetaagisa. Akugambe nateteekaja munna za kutuse. Aha, waba tagambye. Naye wabanga munnange waliwo be bagamba ng'ate yaafaayo. Ng'atunula bbali. Atunula bbali kale tugamba buli omu atwala obuvunaanyizibwa bwe endabirira y'abaana kulabika bulungi byonna bibyo gwe omukyala. Omukyala tolina ky'ofiirwa. Beera so welcoming. Ku famire ya bawo mulimu abakyala abamu tebaagalira ddala famire ya mwami kujja wuwe ayagala ate ye kakati ate nga ye famire ye yajaaniriza eya bawe tajaaniriza ekyo kiba kyamu guba mutima mubi era kibaako akakukuuzi kekireka mu mwami byebireeta entabuko oluvannyuma nga bwe tuli byokoonako mu maaso eyo kakati gwe omukyala beera ng'oyaniriza abantu babbaawo ate n'omwami naye bw'oba okola lwaki gwe omwami oyagala mukyala yaniriza abantu bo ng'ate gwe toyaniriza kakati ekyo kiba kikakatako ku side si zombi buli omu abeere mulungi eri munne naye ate abeere mulungi eri famire ye omukyala beera nga weekuuma nga weekuumira bbaawo beera wa buvunaanyizibwa ku mmaali ya bbaawo ate beera omwami wo waba akwetaaze mu nsonga ez'obufumbo beera nga tomukodowalira tomujeemera nga kasimayiro bwe tukabangiza omwami naawe beera ne kasimayiro awaka omwami yeegomba okutunulako ng'omuwa emirembe tegeka embeera yonna ewa omwami emirembe awaka okakase nti mu byenkola omwami wange muwe essanyu eryetaagisa gwe kuba ekifaananyi omwami bambi ava ku mulimu anti tumugambye yalina okulabirira ne w'obaolira akomyewo akooye naye n'atuukira mu kuyomba olutuuka bw'atyo oluggulawo olumutunula mu maaso omusajja wattu ng'ali mu kweraliikirira mubeere nga buli omu asanyusa munne mu mbeera eyegombesa amaka Allah subhanahu wataala nga bw'agamba waashiruhunna bilmarufi bakyala bamwe muwangaale nabo bulungi nammwe abakyala kibakakatako okuwangaala n'abaami bammwe obulungi Allah jalla jalalu yatugamba abakyala bano oba n'agamba n'abakyala tuwangaale wakaawo mu mbeera ya mirembe kakati ensonga ey'okubiri gye tukoonako ku nneeyisa y'awaka ng'akivunaanibwa ku mwami ng'era bwe kivunaanyizibwa ku mukyala ye mutual respect wakati w'abafumbo bano ababiri kikakata ku buli omu okubeera nga arespectinga munne Allah subhanahu wataala agamba mu suratul baqara aya 228 nti walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmarufi nti abakyala balina rights ku baami baabwe mu bulungi okubeera nti babayisa bulungi nga n'abaami bwe balina ku bakyala baabwe nga bw'osuubira eri naawe bw'naawe bw'olina okukola agamba nti wali rijaali alayhinna daraja wadde nga abaami basukkulumako ku bakyala ekitegeeza respect yeetaagibwa omwami alina okurespectinga omukyala n'omukyala alina okurespectinga ne Allah agamba nti naye ey'omwami alina okusingako okusukkulumako ku y'omukyala ne basigala nga buli omu alina okurespectinga munne naye waliwo families z'olaba ezisiko emiguwa naddala maaso g'abagenyi oba maaso g'abaana omukyala nga takiinaamu buzibu bwonna okuvuma baawe maaso g'abagenyi oba maaso g'abaana n'omwami we yennyini ng'ayinza okuboggolera mukyala we n'amutyoboola buli omu n'alowooza oba mukozi bukozi waka ebyo bibi era biviirako okutabula amaka munno ne waba agumiikiriza kati kubanga talina kyakkola ne with time ajja kukoowa wafulumira ng'akita ajja kita ate ayita kitanakantu katono nnyo
nga gwe noga chimwetinga mpola mpolo busungu we bulinya bwa gumikiriza naga luli boro kati gwogendo ganna yako kano byomuntu ngasike kamunobeza kokka obula bize bikungana kala abafumba ababiri ebizibu byo bisobola okubaawo naye bwe bibaawo mugende mu bigonjolire mbisenge nga mwewaza abaana oba n'abagenyi naye abalala omukazi ayinza okubeera nga akufosinga kukola ekyo oba omusajja kale nga yafosinga omukyala okubeera nti nagenda mu mbeera ebyo tubyewale waliwo abasajja abamu bo bakyali ddala bakyawangalira mu jahiri ya periodi eryeri eyali nti omukyala tayogera omukyala talina bwogerero omukyala talina ddoboozi waliwo bambi omukyalaomaka waliwo omukyala omumukwano gwange wabuvunaanyizibwa akola mu kifo kyabuvunaanyizibwa naye yambuuza n'aŋŋamba nti ddala abasajja abalungi bakyaliyo mu nsi nemugamba gye bali kiki n'agamba nze wallahi ba wange engeri gyampisaamu akatibwa nkafuna ku mulimu buli omu antendereza ndi w'amaanyi ne kasitanzira awaka ba wange tandabamu ka buntu konna ambugolera maaso g'abaana oba maaso g'abakozi maaso g'abagenyi kale tugamba nti bannange tutereza amaka gaffe omwami wejjire mu ddala enkola eyo n'omukyala wabaye agirina ajejjemu kubanga twagala maka galeeta ssanyu n'obutebenkevu nga bujja kutambula ate n'omuntu ono mukulu munno muntu mukulu si mwana muto gw'obugolera ola n'omwana muto yinza obutamubogolera era nayo yinza omubogolera ne kamusigalamu kubanga gwe buli w'obogolera mukulu munno gwe kyofuna nga naye bakubogolere naye kyafuna kakati kyekizibu kyekizibu nti bire bijja ne bigenda nga byakimuleetinga nga bw'ogambye ne kyabika mu maaso kati osanga bebo b'osanga nga omukazi agamba nti singa omusajja ono afa tajja kimugamba mu maaso naye nga kyekimuakirowooza n'okukyogera mu mikwano gye n'akyogera n'abasajja abamu bakituukako kweganga okuwangaala kwa munne tasobola kuvaayo naye asigala ng'alaba ali mu bizibu era abakazi abasinga bagamba nti baana bange mmwe munnemesezza mu bufumbo buno oba mmwe mwannemesa mu bufumbo naye abaana bano kati ekyo kiba kibi sina gwe mbalekera ate sina gye mbatwala so naatuula olwabaana munna okutuuka okubeera ng'amaka asigalawo lw'abaana ng'ate mwatandika abaana tebaliiwo beebo boogira n'osanga omukazi yawadde ebbaawo obutwa oba simanyi amutomeredde ku geeti oba biki kwegamba accidents ezibaawo naye ng'omuntu ayinza n'okubulwa engeri gy'azinyonnyolamu naye nga bizza ebiva mabega kakati ekyokusatu kwe kwerekereza era nakwo kulina okuva ku njuyi zombi kusingira ddala ku saidi y'abaami abaamigambye nti omwami yasukkulumako omwami n'omanya nti eno rayiti yange mukyalo nabadde ayina okumpa emmere eno oba maziga nobakyayono ng'afukamidde ne bw'aba tafukamidde kulw'obufumbo genda mu maaso weera ndi good kasita amazzigo ngafunye ate naawe oyinza omumuyamba waliwo abaga nti nteerayo amazzi mu kinaabiro abanaaba agookya mushe muli bashawa tewaffe tutambula na bafu na kutomola okitegeera nagaa ntwaliraayo amazzi olwo naagaana okugatwalayo kwata akadomola ako ak'amazzi oba ebbaafu yogenda onaabe omanye nti rayiti y'omukazi tazikuwadde oba omukyala tagikuwadde naye olw'okukuuma ewakawo nga waliwo emirembe ekyo kimiro gani ate waliwo okuba nga ddala yandyagadde ogwa kuteerayo naye nga teyeewulira bulungi naye nga bw'ogamuteerayo ate ovaako oba neŋŋamba gy'omugambye naye mataringa naye mataringa kale ekirizibu ekireeta ekyo nti abantu abamu bo beetwala oba beetwala ku levo nga boya bamalayika kati nga munoono amulaba nga shaitaani buli w'asobya tulina okweggyamu endowooza eyo ey'okulowooza nti aa nze munnanga alina okuba omutuukirivu gatolabawo kusonyiwa oba kwerekereza sonyiwa werekereze nga munnookitwala nti naye muntu nga ggwe alkamaru lillah tugamba nti obujjuvu bwa katonda yekka wala isimatu lil ambiya ate bannabbi katonda be yakuumanga okugwa mu nsobi tolowoozanga nti owasiza malayika oba oli afumbiddwa malayika tetubeeranga bali allah subhanahu wataala baatunyumizaako mu suratu furukani bajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallama ne bagamba nti laula unzila alaina almalaika
singa Katonda malaika gwatu sindi kidengo mubaka twandikiriza buli kimu naye tukirize muntu munnaffe Allah subhanahu wa ta'ala nabaddamu agamba Allah subhanahu wa ta'ala suratul Isra aya 95 agamba kullu kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin ntibagambe singa kunsi kwaliko malaika ezitambula mu butebenkevu nga buli omwazi laba nti malaika iyo neri yiri agamba nti lanazalna alayhi minal malaikati malaka rasula twandi basindi kiddomu bakanga ava mu malaika ne malaika engeri jeziri ti zote baziraba teziwangala nabo bawangala nabantu bannabwe yesonga lwaki twabatumira nabbi nga muntu nga bukale nawe tolowooza nti owangala na malaika kijja kuwa omutima ogwerekereza n'ogusonyiwa n'ogwesonyiwa ekyokuna era nakyo mpisa nkulu nnyo mu bufumu neeyisa z'abafumbo okubeera omugabi Omuarabu agamba la yukhdam bakhil nibe guba ku mulimu nga ssebo oli bbosi va ku byamaka naye ng'oli bbosi naye ng'abantu bwe tosobola kuwerekereza ganti kamuweyo akantu kandabe nti naye ayina obwetaavu omuntu omukodo aba muzibu wa kusaavinga era otuuka n'okoowa naye ate butya munno gw'owangala naye nga life partner mukyala gwe mwami waliwo ekyafaayo kimu mukwano gwange omu yakinnyumiza n'agamba nti omukyala yagwa mu nsobi nga baawe mugagga nga bw'osobola okyogera nga balina hardware emu ku hardware azennene wano mu kibuga kaakati omukyala akola ya managing hardware naye baawe nga takwatangako mu bulamu bwe miliyoni zitaano azimuwe nti zizino ku mulimu amutwalanga amanaging family business naye nga ate tamuwa sente tamusasula obula alaba nti abyokola byaffe alinga mwana waka n'omwana waka lwaki batamusasula era bw'oba wamukozesa mukozese nga abalala naye afiiringe nti ali ku mulimu naye omukyala bambi yali takwatangako miliyoni zitaano naye nga amanaging hardware yennene kakati omusajja ng'ajja okugula mu hardware bweyali ng'agula ebintu bingi mukyala ng'amuwa emiwendo egya bulijjo ng'akwata miliyoni ttaano ng'azimuwa nti munnange weebale kumpisa bulungi omukazi yasula teyeebase ennaku ssatu nga talina tulo omuntu n'akuwa miliyoni ttaano azipulaningira kyamuviirako omwami okukomawo n'amusaba akanamba baamaliriza amaka gakyankalanye ng'agenze n'ono olw'okuba yamuwa miliyoni ttaano naye nga ssente zaatambuliramu zaamanejinga biliyoni ze kale ekyo nakyo tugamba mubeere bagabi naddala abaami nali mpulirako Seeka Salimbosa ng'atusomesa n'agamba nti omwami mukole y'okugaba nga nnyongerezaako va ku ssente z'oleka kameeza omutwalo ogumu emitwalo ebiri egya buli lunaku ezo zimuwe nga zaawaka naye naye omuweeyo omugee nti gina ebiri gijyo oba okuba n'obwetaavu n'abako kyeyeegombye lwaki omwegombesa ng'ate olina obusobozi osanyusa ab'ebbali kakati ekirala ensonga ey'okutaano kwe kweguyangana tobeera ngaawo nga kiri kyogambye nti nze ndiwo lw'abaana weeguye munno naye abeere ng'akweguya obufumbo bwe bubulamu okweguyangana enkomerero ebambi ekiba kiddirira kuba kwawukana Ibn Abbas omu ku baswaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti wa inni la atazayyanu limraati kama uriduha an tatazayyana li nti nze mu ngeri gye neeguyamu mukyala wange ne bwe kuba kwewunda nga bwe neegomba nti mukyala wange nkomiwo awakansange nga yeewunze nange bwe nkola nga ngenda okusinkana mukyala wange njagala naye andabe nti ye ono ye mwami wange mulina okubeera nga buli omu yeeguya munne ate ng'okimulaga ekyomukaaga bwe bukwata mpola businga kwagalwa kuva wa musajja ayina okubeera nga mukwata mpola eri mukyala we ne bw'aba nga omukyala atasobodde kutuukiriza biki byamusuubiramu naawe omukyala beera musaasizi naddala ku byenfuna biri bye tugambye nti omusajja yateekamu bw'abeera nga tafunye busobozi bukola ky'oyagala oba okukikola mu kiseera togezangako n'okaka omwami nti bw'otakola kino nze ngenda otuuka okubeera nti nno omuleetera obuzibu abbe oba akole ebikyamu nabbi sallallahu alaihi wasallam ku bukwata mpola bw'abaami yagamba nti rifqan bilqawarir abakyala bano bemulaba balinga chupa
Echupa ojikwata ampola bogeza no jikasuka wanse jja kwatika. Kati ngo omuntu aine chupa nga yagalo jiwangaza bwajikwata naye bo ino kwata mchalawo obufumbo buberewo. Okwongereza akawo sheka tono ashenkata musajja alimiti yaneyo. Yatugamba anti abachala bano banafu. Watulabale anti no banafu. Allah yabajja mu lubirizi wakitugamba. Allah yabajja mu lubirizi olwo musajja. Ti olubirizi ruba lunafu atenga lwewese. Kati guli musajja woyagala omukyala atambulenga gwe straight. Obate wategera jeva. Obate wategera jeva. Kakati ne ate no mukyala Nabi sallallahu alaihi wasallama mu bakyala abo muliro Nabi beyogerako yagamba nti wamra atuntukallifu zauja hamala yutiqu ye mukyala akakabbawo kola kyata sobola. Bwe kiba mbusobozi bwe omwami tugamba tuukiriza newe tekiri mbusobozi omukyala abeere musaasizi era mukwatampola Nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba makana rifqu fi shay'in illa zana. Obukwatampola tebubeerangako mu kintu okujjako nga bukiwumba wumba era buli ekintu ekibulamu obukwatampola kitegeeza kusaanawo n'agamba man la yarham la yurham atasaasira tasaasirwa. Ekyomunaana ekiddirira ekisembayo kwe kubeera abenkanya ekyo mu maka. Naddala kino kibangibwa nnyo omusajja ate naddala aina abakyala basukka kwomu we wali wakona ku musomo gwaffe guli naye nga abuhura hadithi ya Buhuraira radhiyallahu anhu ekigonjola Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba man kana lahum ra'atan omuntu abeera n'omukyala asukka kwomu kale abajina abakyala babiri falam ya'dil bainahuma natenkanyakanya wakati waabwe ji abihi yawmal qiyamati wa shiquhu ma'il ajja kuletebwa kunakulwa enkomerero nga agudde olubege kale okwenkanyankanya wakati w'abakyala kwetaagisa mu maali ate si mu maali yokka ne mu bisanja. Bw'omanya nti nno nina kati ekiri kiwa kye twagambye oli omukyala bambi gwe baafuula nti ye bayitayo misana nga abagenda ku mulimu kakati olina okubeera nga n'ebisanja obisala mu kyenkanyi n'abaana bw'otyo amakato jja gafuna mu mirembe ng'abaana abamu abamukyala omu obasukkulumya kuba omukyala omulala oba bano basomera mu masomero ga bbeeyi bali mu masomero ga galais byonna ino biga naye abakyala nabo tebateekawo mbeera she waliwo omukyala ayinza okugamba nti owa mukyala muto wamututeeno n'owange gye basomera nze owange mujjeeyo kakati abo abamukyamu era abatayagala kuyamba ku bbaawe kubeera mwenkanya. Nu'man ibn Bashir hadithi etulagira ddala Nabi sallallahu alaihi wasallam nga bwe yagala okwenkanya wakati w'abaana. Nu'man ibn Bashir anyumya nti taata wange bwe yampa ennimiro yantwale wa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi abeera omujulizi nti ennimiro yange eno ogiraba ngiwadde omwana wange. Nabi sallallahu alaihi wasallam n'amubuuza nti ate abalala n'agawa ono yeka gwe mpadde. Nabi sallallahu alaihi wasallam n'anyiga n'amugamba la tushiduni ala jawr tonjuliza ku buli yake ku bulimba n'amugoba. Mu njogera endala yamugamba nti oyina abaana abalala nti ye nti oyagala bakugondere kyenkanyi nti ye nti kakati lwaki ate owaako omu n'agamba nti ittaqullaha wa'dilu baina auladikum mutye Katonda mwenkanyenkanyi wakati w'abaana bammwe kakati muddakika ssatu seeka nga tumaliriza wumba wumba. Kakati ensonga esembayo y'ensonga y'okuuma ebyama by'awaka. Abafumbo musaana buli omu abeere bbanka y'ebyama bya munne. Munno abeere ng'akwesiga nti kino bwe mba nkigambye mukyala wange kiri seefu n'omukyala agende nti bwe mba mwami wange gwe nkigambye kyekyo kyennyini. Naye okubeera nga ogamba mukyala ono gaha bannange nejjusa namugambye kigenda kubona kigenda kutuuka buli wamu n'omukyala bw'atyo kiba kibi naye ate kiyitirira kubanga kikakatako okuuma ebyama bya bbaawo oba ebya mukyalawo ne bwankubadde ku bantu abalala oba baŋŋanda oba mikwana bakuli okumpi ekyama nga kyammwe nekisigala nga kyammwe naye ate bwe bituuka mu by'omu kisenge ate kiyitirira birina okuumwa ennyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Asma binti Yazid atunyumiza n'agamba nti yali eri Nabi sallallahu alaihi wasallam n'abakyala nga Nabi ayina abakyala bangi n'abaami batudde. Nabi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti fala'alla rajulan yaqulu ma fa'ala bi ahlihi wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. Nti nkimanyi nti mumwe mulimu abasajja abanyumye ebyama by'omu kisenge
ate n'abakyala manyi mulimu abanyumye ebyama by'omukisenge ne babinyumiza abantu b'ebweru omukyala omu buli omu n'asirika nga atidde tyabana byategedde oba agamba nze agamba omukyala ono n'avaayo Asma binti Yazidi n'agamba nti ya Rasulallah innahum la yafa'aluna abasajja bola babasirise babikola banyumye ebyama by'abakyala baabwe eby'omubisenge wa innahunna la yafa'alna n'abakyala naffe tubikola n'akyasanguza nabbi sallallahu alaihi wasallama nekitamusanyusa n'agamba nti la tafa'alu temuddamune mukikola ekyokunyumya ebyama by'obufumbo n'agamba nti omuntu akikola abanga shaitan laqiya shaitana shaitani zezitalina nsonyi shaitani ensajja esinkana shaitani enkazi fagashia hawa nafsi ya mburun nezikola ekyetaago kyazo ng'abantu bonna balaba Said ibn al-Said al-Khudri Abu Said al-Khudri ya gamba ngajja ku Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ya gamba inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilata yawm al-qiyama mubantu abajjo kubera mu mbere mbye nnyo kuluna ku lwenkomerero maso ga Allah subhanahu wa ta'ala ngabali mukukankana agama nti arrajulu yufdhi ila mraatihi wa tufdhi ilai ye musajja abera ne mukyala we musonga zaabwe ez'obufumbo thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi omukubo n'agenda n'ayanja ekyama kya munne era mu hadi mu njogere endala yagamba min a'zabil amana teri buvunaanyizibwa bwetaaga kuuma nga bunywevu nnyo kuuma bwenkanankana omusajja abeera ne mukyala we namala nabera nti no nomukyala abera naye omuntu nabalanga nabiranga takumye kyame ekyo nakisasanya kuluna kulwenkomerero nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba yalaga nti omuntu oyo ajja kubera mu mbera eyobuzibu era kyavaga amanti ala asa ahdukum an yakhlu bi ahlihi nti dala omukumu asobola okubera ne mukyala we naggale nzigi ne katen zile zika makulu nti bali mu nsonga z'obufumbo n'agamba nti n'amala n'afuluma n'akyogera n'anyumya mu bantu era n'omukyala asobola okubeera ng'akikola nabbi sallallahu alaihi wasallam omukyala era n'agamba nti yes nabbi bakikola naffe tukikola nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti la tafa'alu temugizanga kote mukikola kubanga mujja kubeera nga shaitwani kale tugamba nti ebyama byonna bikumibwe ebyamaka omwami wesize mukyalawo mu byama byawaka wasi byawaka atekeddwa okubikuuma n'omukyala bwatyo yesize omwami we mu byama byawaka oba ebitali byawaka atekeddwa okubeera nga buli omu abeera banka y'ebyama bya munne kale ezo z'ensonga omunaana zetwogeddeko mu mpisa z'obufumbo zetukakasa nti omuntu yenna abafumbo bano ababiri bwe babeera nga bazikutte buli omuna awaka wajja kutereera tubeere n'amaka ag'essanyu insha allah omusomo gwaffe ogw'enkya tugenda kwogera ku nsonga eziviirako eziri common ezisinga okuleeta obuzibu mu maka nangeri gye tusobola okubeera nga tuzisolovingamu tuzeewala tutya bwe ziba zizze tusobola kubeera tutya nga tuzigonjoola ne tusigaza amaka ag'essanyu era ag'emirembe tweyanze tweyanzege.